Didier Kapalecho. Bobby Waini, Bobby Waini. It is the final channel, be in the know. Olunako lwalero twakedde ku mawulire nga galaga nti Bobi Wine yalumbiddwa ewakaawe drone ezagambiddwa nti za polisi oba za bitongole bikuuma ddembe nga ziketa Bobi Wine akatambi n'akateekayo ku mukutu ndowooza naawe kati akatambi okalabye. Yeah, so there's a drone above my house. Unfortunately, I cannot reach it with a stone. But friends out there, you don't have to worry. Apart from invading on my privacy, I'm not worried about them. Instead, they are worried about us. That's why they're panicking. I'm doing all these illegal things. Kiko. Bobi Wine ngagamba sengali ne jinja yandika kozeje yandika kubye ka drone yako na ye taina muko target wa de akuwa bukubiraga pozi na kuvuganya kuzuganya mzee ebye jinja ndoza byo yabirekera abalala kwanzu ni nabada benyizo kulabanga atunuida kanyonywa kwi na akakubira onga de kalamu okulamu kabuka nalo mwana eyabuka na kwata kanyonyi. Recently nao ni ngamba ya kuata mubili omulundi gumu ni ngambu unungate ya ningi domu pila na afuka kipa na yenga chiri wo Bobi Wine mirembe enaku zinesap barumbo ofisi bayuzize bipande mchibuga kati drone zize waka tetumanyi obe nchazi na wagure dangaze zize okusanya we nyumba yomukule mbeze na yenge chochechigenda maso kati Bobi Wine okuzuganya kuchi agendera dala maso. Bwetu yongerayo maso, olunako olwaleero lubadde lwakuwulira musango gwa NUP. Bobi Wine ye president omutuufu oba baamufera. Bwe baba baamufera kitegeeza ki waba ye mutuufu bajaganye. Wabula omulamuzi n'agamba nti nno engeri baziyita concluding remarks oba report okusinziira bayo bonna bwe baana balabye emisango okusinziira ku guli ogwawulirwa. Remarks zaabwe baziwaddeyo late zaalina okubeesingako okukola judgment. Kitegeeza yeetaaga obudde okusomamu mu judgment zaabwe mu remarks zaabwe akole judgment eri soba. So n'agamba kijja kuba kya lwakusatu wiiki ejja naye ate mu kubeera olwokusatu wiiki ejja bagenda kikola mu ngeri eri scientific teri byagenda mu kooti era olwokusatu wiiki ejja NUP ndowooza atuula ku NUP ku email ya NUP egenda kubeera atunuulira simu oba kompyuta ene pop titi ngomanya judgment esindikiddwa enseji manye rulingi oba ye imerege do kubanga erindirwa ku lwokusatu. Waliwo abagamba nti kyandibanga Bobi omusango yagulidde nga tebagadde ajaganyize mu kibuga nga amaze okuwangula okukola procession ngaddeeka oba kyandibanga omusango gwamumeze nga tebagadde era fujjo mu kibuga buli omu abeere wakaawe. Kiri awo bino byabalamuzi byabantu basoma kati ffe abasoma bali basoma abalamuzi kati ffe nafu abasoma tugambye yeyo opinion gye tusomye mu public obawa feedback kuki ekyandibaddewo olwaleero kijja kitegeeza ng'omusango guno gusinze Bobi Wine nga bagambye ekibiina tekiriwo makubo matuufu. Eyo yensonga jesimanyi obeteeka ligenda kola litya kati kubabaka ababadde bamaze okwewandiisanga banup kitegeeza bakivuddemu akalulu balinde emyaka etaano emirala oba eteeka teridda mabega awo kati simanyi gwe wenaategeera ebyamateeka osobola okumpandiikirawo awo osobola okumpandiikirawo nongambaza neero kino kye kiyinza okuddako
singa bagambye ekibiina tekiriiwo because ye anse singo kubembi oluvanyuma nti abantu bataddemu emyaka gyabwe kumpi esatu bali n'ekibiina bataddemu everything getting ready for this political year kati ruling yonna egamba nti Bobi Wine si mutuufu n'ekibiina tekiriiwo ye ruling ndowooza people power gyeyinza okubanga teyeetaaga kyeki naddako nga ruling eyezze bafuuka independent nga isi negamba kati buli yeewandisiza ali independent oba bagamba bibadde naland void kitegeeza okwewandisa kwabayiseeko awo ewajja okuba firimu singa omusango guvaayo nga Bobi Wine ekibiina akifuna makubo makyamu simanyi naye nga kyekyo olunaku olwajjo nakulaze ka video nga poliisi n'amagye bigenda bijjayo ebipande bya people power byonna ebya Bobi Wine mu kibuga waliwo ka video kano ng'abaana balumbye balumbye bagambye tubiziza baze mu bungi siraare naye teberezanga kati awo omukulu kwali kuba kati wano beekuŋŋanyiza bokka ne bagamba nti tubiziza olwo omukulu abagamba tubizeeyo anaye ebintu bizibu naye ngao wetuli abako atibwanga people power offices zilumbiddwa ku Monday baletedwa mu court olunako olwalero era ne badizibwayo pakanga abiri mu mukago kitoba ensonga ntino banji nyo okusobola okuwulira buli omubeyuliye kati nga babazizaayo ne bagamba era bagenda kuwoza mu ngeri eri scientific obanyi engeri eno ya scientific Bobi Wine yagisandikiramu okubanga ali mu komera era n'awolezeeyo mu komera nga taze mu court kati ne bano bagenda okufuna bero zaabwe oba okubammibwa nga bali eyo ku video conferencing ne kooti ndowooza mulaba kati emisango bino bye bagamba nga bye bakusibwa kutwalako mu kooti n'olaba ku bantu bo bigenda biggwaawo kyemmanyi we tunaatuukira mu 2021 nga kooti rooms tezikyaliwo ebeera bubeezi ofiisi bakuwolezeeyo mu kkomera teri kutambuza musibe ndowooza we kijja okubeera naye nga ngeri eyo nno nayo sinyangu arisiko bakuleetako mu kooti oyogerako n'abantu bo kayala n'omanya ki ekigenda maaso naye kati video conferencing kintu kikannyo kizibu tetumanyi bwe binayinza kutuuka ebyo naye nga geego amawulire geninawo essaawa eno kankweka video kano kamwana muwala musibye mutya abalabi badda final channel nje baleko obulamu bugamba butya kansubire muli fine mbagala nnyo era mbasaba mwagale nnyo da final channel musubscribinga batanaba kusubscribinga mulikinge musharinge zaniro mututumideko nnyo nze Dezo Colmax ndi South Arabia nzira ku kintu ekyobulamu masiki ekintu kya bukulu nnyo mukuume masiki abali e Uganda mulemu kugamba nti obulwadde tebuliyo obulwadde gye buli ate budda tebwa ddala obulwadde bukyali bungi mwambale masiki muteekeko masiki buli kadde teweesiga muntu tokwata muntu mu ngala ate n'ofuna omucungwa n'olya bambi obulamu kya bugagga
gawula benjala ne kuluma nofu ne chokulia no gakanno nyuma nkangulwa ne chokulia bakamfuna chokulia nofa yokubula mubona manya tenjala eri mukuma wofa kubula mubwo nti wena alwala ezawo yange yegenda sente ze zigenda ngolwa de okyulira kale mufeyo nyo kubula mubwo mwe mwefweko mbagala nyo zanira okutumide konyo wabula ontumirangako otumira abantu bangi naye bannaayi oba kirabika ku YouTube tolaba kufa abakomentinga oba munamanya gogolondamu I'm out. Gwe wenna ayagala okunsindikira ka video ko engeri eri very simple genda ku Facebook da Final Channel okispellinga DA Final Channel mu luzungu nogenda ku about nojake namba eyo yawa radio ba Airtel 0705880752 nobeera ng'osobola okusindika ka video ko eyo WhatsApp namba ya da Final Channel ye namba eyo mba nsobola okuddamu buli kimu kyoyagala kyonna okumanya mba nja kikuddamu. Waliwo yambuuzizza nti ennyimba tuzijjawa, ennyimba zibeera wano ku Final Channel kubanga eri channel gye nakolako edda mwali temugisiimye kati buli kye mwagala mujja kisanganga wano ku Final Channel. Enkola oluyimba lujja kujira oba ku story oba ku ki awo sisuubirayo okukolayo channel ya ndala nga ya nnyimba. Nenziramu okujjukiza nti Happy Faces Give a Smile Project nagamba tugenda gikola mu December. Era December yoko tugenda okwesiba okulaba nga tukola give back mu bantu. Njya basaba okunyambako in case obudogo butuuse naye nga nkyeyi yampola mpola ndabe bwe nyinzo kikwataganya. It is the Final Channel. Be in the know. I'm out.